Hey guys, what's up? It's your girl Spice Diana. I am here to wish you guys a Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Christmas has fallen in traveling. I'm going for a performance in South Africa. This is the final channel, be in the know. Spice Diana Akomiewe Uganda. Spice Diana. Abayimbi abana Uganda bavayo luli. Ne baberanga bali ku Omale ajati eno na performing le banaye. Omale na akwatibwa. Ayine badali bagamba free Omale banaya ntemzi bitamzi bichi free. Spice Diana naye ngabucha ngaba promoter bajja. Agende South Africa okube ebivulu munaku enkulu. South Africa ebivulu bibiri nga bisazibwamu ekyeddambad ne Cape Town olw'ensonga president waabwe yalangiridde curfew n'awera ebifo ebyamasanyu n'amabbaala. Bw'oba olaba international news kigambibwe South Africa ssennyiga omukambwe waayo alina engeri gye yeekyusizaamu n'afuuka wa bulabe nnyo asingako n'ono ssennyiga omukambwe gwe mubadde mumanyi. Naye Spice Diana mukusazaamu showye ate ebintu teyabitutte mu mutima mulungi. Ndabye posti ya alinga agamba nti ba promoter balina bye bakoze ebitategerekese. Naye kati nze nga ndaba alaba international news. Kituufu e South Africa esaawa eno ssennyiga omukambwe ali ku level ndala. South Africa y'ensi ya Africa esoose okuweza 1 million cases. Sebo okugamba nti olina abalwadde miliyoni emu. Ekyo nno nakyo kiba ki ebayoleke yennyini. Simanyi kati balwadde Uganda beyina. Tuwezeze emitwalo esatu. Naye ate n'ekirala e Uganda kizibu okumanya bameka abalina kubanga. Kigambibwa osobola ofuna ssennyiga omukambwe n'omuwona nga totegedde nako okusinziira ku mubiri gwo. Ate Uganda okukebera ha. Waliwo we bagamba nti okukebera 25. Mugamba bannaye etali garanti nti nno nga sirimu nti banakukebera nga bagamba weekuumi akawuka kayita mu mpewo kati neyekebeze leero sigenda kuddamu kutambula ye neyekebeze omuntu abuliddwa mmere mu lockdowni yakulya akwata 25 mbu yeekebera oba alina ssennyiga omukambwe basobola n'okukebera ne bagamba tolina oba ofuluma geeti ne bagamba omufunyi kati awa 25 gidda gitya. Saba na Uganda abasalawo bagamba okujjako nga nina kasayini kendabye naye embasikalabye. Ebiseera ebisinga gavumenti ze zirina okukola ebintu ng'ebyo. Zifunye looni nnene nnyo, funding ya njawulo. Ndowooza gavumenti yandikebedde abantu ngeri y'ekikungu. Nga bwe bakebera sirimu mu ngeri y'ekikungu oba nga bwe bagaba omusaayi, ndowooza kyandibadde kikola amakulu okubeera nga ne ssennyiga omukambwe bamukebera mu ngeri ya kikungu. Tumanye. Bakolaka random sampling tulaba akeedi biki ne bagamba abantu balamu. Ate kati abantu balwadde nnyo mu kibuga Kampala. Onako olwaleero mbaddeko mu kibuga Kampala. Omanyi nange ndi munnakyalo neeberereyo mukono. Mbaddeko mu kibuga Kampala onako olwaleero. Baba. Ssennyiga omukambwe Katonda yatukuma. Ssennyiga omukambwe. Uganda, Katonda yatukuuma. Ngenze ne masiki ne bangamba ate gwe storage ng'oli mu masiki. Konze ssennyiga omukambwe bangambye mungi mu Kampala. Agamba ffe tetumulaba oba baagala kumulaba ng'atambuza bigere ku street. Simanyi. Naye Spice Diana akomyewo. Bawe. Manejawe. Badde ndagamba bawe Roger. Manejawe Roger. Namusimbe motoka Range Rover open roof. Namugamba mwana mucha. Mwana mukyala. Roger n'olina okunnyonnyola abantu ebintu ebituufu. Abantu babuuza. Ani wa Spice Diana? Omwana nga anyirira. Omwana nga atukula. Ani wa Spice Diana? Nze abantu bwe bambuuza mbagamba Roger. Roger ye bawe. Kuba munnaye. Ye manager. Ye promoter. Ye buli kimu. Bw'oba oyagala Spice Diana. Onoonya Roger. Ekitegeeza n'oba onoonya bawe. Nonya Roger. Roger eba Spice Diana ze bwe nkimanyi. Sirabangayo wadde buno abayimbi baani wadde gulu nedi. Kweyisaawo. Ekitegeeza manejo ono. Amanejingira ddala. Roger. Kino kirabandu kankibagambe. Nze mu kutebereza okwange. Roger eba wa Spice Diana.
kubama nae roja inengili jama nejinga Spice Diana nga chitegeza manejingi radara kwa muhimbi chigoli verao muhimbi chigoli verao nga tulabie kwa wade ntiobali na umusaji obali na boyfriend kupata obali eva oba o manager inzi ndoza yange sobolo kuba omuchamu Spice to nyigira na yeji ingili jembi gase gase kakasi zande roja amanejingi radara. It is the final channel. We never found your wood thing about Raga or about Spice, about South Africa and Takuvi Rag. It's like a Mobaku video and no final channel. To have our one booking, Sagara performing our one to number nine. Sagara. To our booking. It is the final channel. Be in the no, come performing the one who final channel. Otobanyo na yodia kuchikuba, odia kuchiko la kaka sabatia kwe unya, nanti chivachiroto. Chimba kugamba nti chola wange chiloto can come to reality. Castone melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castone melako, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwata yo omubanda kati yali muparlamenta atesa mbuza nyoyo Bobby Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda katala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yero chiriba ya kwa seri ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko nakunya kumula mwa chola wange chinoto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castone melako. Na ele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Komana so mango tambu zevi gere. Doku wa musubi kuwa nange na chikola. Kungudoke na tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba ya nuka ya tisa na wazungu. Yakula we kube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da. Oyo ya chikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola enyonji ya zivusa satellite ya zimba business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero ya ranji sebola te ya tiri za bandube wachidyo kufira kudyute osadja wakadonda teye kalakasa kanaka imba kako singo madhato vana habana bajaja mwebale kulera wazukuru abasomesa mwebale kusomesa kwanga abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye babatuma banadini abatulio we myoyo mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti chola wange chimoto can come to reality olimu wanguzi castone melako you were granted the victory chisoboka chola wange chimoto can come to reality oluna kumoja chikuwa castone melako you were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide naku mwapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jeja yambo bugumi inkiriza no wenkanya Bwemi kata kata matwensi nengonde Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Castone melako Yoku yimba you were granted the victory Esebe kule mye Chola wange chiloto can come to reality Emoto katufuga Castone melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba.